lwaki ayagala kuddamu kulaba ng'olinya taxi? Kiki? Atubuuza kwategeka. Owaayi. Nakutuma mmotoka oba nakutuma mifaliso gya Rosifom. Buli lunaku manja abalongo. Oyinza osala abalongo tolina Rosifom. Bayinanga hidest. Akale fiti siripo. Orthopedic obakubira bukubiza essimu ng'omufazi gukutuukako. Osasula amaze ggula bakutuddamu nakuuka. Oba tolina mifaliso gya Rosifom wano todda. Yenze ngamba wandisoose ne weetegereza. Era singa nagula bedda nga guli okukola booti. Emmotoka gigabira nayiba wuli ow'olugambo ndaba yali obubi nze ndotere emifaliso. Wamanyabo jangu ojjeyo emifaliso gino nve kuona atafaayo ku kyenkoze. Teguja unaguyisawo. Kuyisewa kuyita tosawa. Kati vayo vayo. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Roseform, home of high quality mattresses. Kamuyonje ngenda kumufumbiza. We mwana ngenda kumufumbiza oyo. Atali mwa bitu kye kitiba. Engato yange ya beyi. Chokambadde nakagifuna. Anna. Katina kisirani kye bayitaki. Situganye senga mulali. Engato yange yibbe jinsusu ofuna mu kigere muno. Senga gyatangulira. Ate kati kakimpeereza. Akimpeereza. Kankinyirize mu weekend. Ngenda kuba nfunya kitwala. Ngenda kukifumbiza ekyo. Sijja kirigita obuligisi kiti. Ngenda kukifumbiza. Ate sijja kugamba muntu no. Tosobola kusuula nga tebadde ebulako kazigo. Kinga wonoga nti omuntu abulawo kazigo nedda butuku nedda bupya bweti. Amayisudde watatuddeyo. Ndigenza ne mbaza. Kyali kyannumadda n'omusaba mwana amanyoko n'amulemera kuva ku myaka ebiri omukazi yeesibye ku mwana omwana amufuukidde omwana kati amaze okukirogaloga akinsindikira kankiyonje kati eyo nfunye ebbanka anti yagambye wano natwalawo kati n'oyo kamumutwale. Sijja kumuyita ku mukolo nja kumufumbisa nga tategedde ebintu byonna nja kubyeza. Naye kimulume sijja kumuyita bana bakuno bengenda okufuula taata. Senga wange omulungi, Senga Mutiini, sigenda kuswaza gyogenda okuntwala okufuna omulimu goba house girl. Kubanga ekyempisa alhamdulillah ekyobuyonjo kindekere gwe ntekaputesi wali wenina kukola bwa house girl nikulage. Nchekala mbabulire nti no ne ba house girl bantu kubanga yose nagamba ndabeerera ogwa house girl ogosobola. Lwaki oba banyooma ogw'omulimu? Njagala nkubuulire Senga, ngenda kukola emirimu gy'ogenda okunteeka. Nkukuŋŋaanyiriza ssente naawe weewe. Baawusigalo balinnya n'ennyonyi gwe ng'ozanyisa ogw'omulimu. Nja kubalagira bulagizi gwe taata gwe Senga gwe jjajja. Olina tukaali mu ggaba ebintu. Buli bayita neesowolayo. Buli gwe bayita nga neesowolayo. Ate ndyoka ndaba awujja embaliga. Gwe nagandi gwe taata mbwano ne ka omutwalo gwa taata obe gomesi ya Senga ajja kumbuulira omwana yamwenako oluganda. Mwene bwe naamubaza ajambalira wa maama Senga mukambwe. Hayi nokugisikiza era nze bani akati ne wankubadde bannange omuntu obuyonjo kati wano kiki ennyo kyoyinza ovumira munno nnyo kuyingira mu nnyumba yange n'ekyo ekigere kati kino kiddugala nnyo. Mbukuba namulonze mbu gwe taata gwe Senga agenda azunga nene mu kidalo kuno naye nja kulya omuntu omugere. Ebyo bintu byange bayita taata omutwalo gwa taata.
ndaba kunkwasa gomesi ya jjajja nanze nzuuyo eya maama koze za mama ziraga mu nyumba awo nga nsooka mpola mu nju anifuna senga obutalejja si alina akamamaala olwajjajjayo masaggamu ina yesawula aneeyo njijjayo ate omuntu kasalaane kamba buyonjo nze wane wange buyonjo oyo senga tamanyi nti ndi muyonjo nze bino mbyekoze bwekoza saagala kufumbirwa banga oli bwala banga oli muyonjo ate bawo bawoza nkoze bawoza ndi kigimu ate abo bakutwala butwazi naye buli bwegubya nga bagamba ndaka kikyafu tekino gye kijja kubeera kumbe mbitegeera bali kabatuuke kunze senga mutiini nja kusooka ngambe DJ Pulo track number 2 equalizer kinga kone equalizer mama gereno n'ebintu byange ababadde baseka mbakubye equalizer amanyo engeri gye mbadde neewoma mu buli obuvubuka obubadde buntawanya ku kyalo bonna bulola ensi ne bukweripako nga neddugaza ne bugambe ekikunaawe oli mukyafu nnyo singa oyonjo walamu ne ŋŋamba temwagala kulya bikyafu kakati kanneekyafuwaliza eddala ate nno senga ono kasatandisa ebyoluyonjoyonjo yowoza mbu simanyi olina okuba omukazi omuyonjo ate nno yimpulidde agamba banaakuwasa ngaofaananabo lwaki abantu beetolera nnyo kukuwasa wabula senga nsaba ombeerere mwangu toyogezaako n'oyogera ku bintu by'okufumbirwa beera muntu mukulu nga naawe bwe nkusanze mu makaago nga tolina musajja ondeke onneesonyi ntuukirize ekyoto kyange ekyokubeera nga nazze ku kibuga senga njagala nkubulira eŋŋenda okukola emirimu gy'ogenda okunfunira sigenda kukuswaza oba Malik bakubye equalizer enyumba nagitwala eyo equalizer n'omuwala mugabi equalizer Malik olese n'osindikira omwana oyo omulimu gwa busigalo nga balinya n'ennyonyi wano nga tulina baddokita bano ba engineering tamanyi na wali kisaawe kiyitako nnyonyi talina nakuloota kati nze ndi mukulota mwentambulira kubanga awo sigalo njagala ombulire oba ogula kaki lwaki togaggawala n'ogula n'ensi eno ngenda gaggawala nongula Uganda eno ngagigula kubanga ngenda kuba nkola ki okimanyi osobeera awo sigalo n'okuŋŋaanya obukadde nga 10 Batuusa waabwe mwanyina azalake magombe gye yabadde yawulidde amaziga gange bagamba obutanaziba tebukuliisa dduma kaakati kankole ku mwana ono buli kyenjagala ngenda kukifuna nju sirina ntebe ajja kuzireeta firiji njagala eno ennene y'enzija 2 yenjagala bajja kugireeta katanga kenagula kagabe kubanga nina okubatuma ennene ayisa wali waggulu etuuka wali ebyo nayo nja kugifuna andabe ekirala kiki gwomanyi omuntu awusigala osobola okuŋŋanya n'oweza obukadde 10 nga lwaki toziweza okujjako batumanyi bumanya kubalirira kutetenkanya kutereka gwatagula manda sisi togula sukaali togula mmere togula nva togula lugoye okimanyi osobola ogenda mu maka agamu nga bannanyini baawo bakisa nga nengoye bakuwa buwe lwaki oba totereka sente ezo n'oweza obukadde 10 oba ozikolako ki ogulawo kasenya mpozi obwomunda ate nabamu babugaba n'obugaba ye oba obwomunda oba ogula obwo obungi bwaki olina obugoye bwo 3 kasitogira n'oyoza nozaamu akalala toyonoona se togulaako n'eki okandako nampisa nakola mirimu buli kimu okozesa kyawaka gwengerezo ekitanda yokire ekitanda ekinene kino ayita kino yobakako nekyetolola bwekiti kyenjagala ekyo sikye kituusa entebe nezifuuka ekitanda ekyo obuyimba bwabapangisa badde nerabidde manji wano neetaaga obuyimba bwabapangisa obunja kubusaba ente
ate sagala kisambi bayina kutendaaga nga zonna zifaanagana waliwo zino zibeeramu ebibomboleezo kyeru kiddugavu bazisimba awo layini aga leta embuzi bandete nabirundirawo Kampala wa makumi aga ate si buno obuziwuzi maama ekyana kyange kitiba butibi kitiba ngani gwe wakabuzi buno bwakunduga bayina okuleeta embuzi ziri zinakabege nnene ddala ezinyirira nange mmanye nti omwana wange nna kyemmufunyeemu ezo nzeetaagaana nzeetaaga entebe baleeta entebe zino enjeru ne baleetereko ne kateni zino ez'omulyango anagane n'entebe nazo nja kuza lisiti nno nkyagirina ngenda kugikolera ddala buliko ofuna kati kale mbulirayo omulimu omulala gwonna gw'ofuna n'ogubeerako ng'okola nga tolina kyogula guluwa kyova olaba ogwo omulimu ngufiirako ne bwe mpulira buwuliza akuvuma mpulira nga nfa ne bwe mpulira buwuliza agwogerako gwe mulimu gwokka gwe ngenda okweyagaliramu obulamu bwange bwonna nga ndya bulinywa bunywi ennyumba nsulamu nnungi simanyi na ssente gizisasula gye ziva nnyonja kusemwa abadirisa wama bawusigalo bannanga abali eyo bw'ofuna omulimu gukwatenga kalira gukwatenga mwana gwagale odire byonna ebikujja ku mulamwa obukube mabega olyoka otunule mu mulimu gwogambe njagala ki mwana muwala ali eyo akolebwa usigala njagala tutereke ssente zaffe tuswaza abagwogerera ye tugere kumata tuzimba bagambe nti ekyekyalo bawusigalo be bakigula bazimbako zikalina tusobola okukikola bawusigalo